Poliisi yabazimye moto erese motoka okuziikula omulambo gwa Kabuuza Wilberforce agambibwa okubuutikira ettaka ng'asima ekinnya ne limuziika. Enjega eno ebadde ku kyalo ky'amazzi kitemo ekisangibwa mu ggombolo y'ensangi mu disitulikiti y'e Wakiso. Kibuuza ki ekyaviiriddeko ekinnya kino okugwamu? Wansi yasangayo ejjinja n'ayagala odye balama n'aweta mu kinnya. Kati weyaweta mu kinnya ate n'akomawo. Kati ettaka liri lyatende waliwo okuva ku jjinja ne lyebega. Twambusa ettaka, tutikula, tuliteeka wano we tubadde tuliteeka. N'akola ki? N'agamba nti mulete ekidomola. We twabadde tuleeta ekidomola, nali tulikikiriza. Bwe kyabadde kituuse mu bbanga makati. Nekikola ki? Twagenze kulya ebintu bigiyise. Kigamba nti ekinnya ekiteebeza okubeera oluzzi ekibadde kisimibwa kiriko obuwanvu bwa 49 kyokka nga kizuuliddwa nga n'emmotoka z'abazimya moto ezireeteddwa okuva ku poliisi ensangi ziremereddwa. Poliisi olwajja wano n'ereeta fire brigade olwo n'eremererwa. Nigamba enkya tukaire essaawa emu. Kati ku ssaawa emu n'ejja ne tulakita yaayo, tulakita n'efa. Ndi mu nnaku ssatu tubonye bikozesebwa biyinza kukaliwa ddi. Gundi okufuna okusijeni yennyini abantu nga bakali wansi tewali. Okusinza ku batuuze kati ziweze ennaku ssatu okuva munnaabwe lwe yagwa mu kinnya kino. Lyalikoleddwa kati ekukitayo mu ggwa tukole ki? Nyina w'omugenzi nga ye Margaret Nasuna asabye ekikwatako okumuyamba okugiya omulambo gw'omwana we guziikibwe. Ekyo ekimotoka kijjako gundi 25. Abiri mu ttaano fuuti naye ng'ate aboogera abamanyi bagamba mbu wabaddeyo fuuti 11. Asiimye nnannyini kinnya ekyabadde kisimibwa olw'obutabalekerera. Omugagga ebyo bye tukozesezza ebyo byokuleeta gulede eri poliisi gye yaleese n'efa neno neegira. Kati omugagga babadde bamugambye era nti ebyo bye biyina okukola kati ssaawa zino simanyi kiriyo. Kansala Ronald Gafeero ayogedde ku nteekateeka ey'abatuuze okwekolamu omulimu okugyayo omulambo. Omugagga apangisizza tulakita n'abatuuze ne bagezaako okukendeeza ku buwanvu bw'ekinnya kubanga omugenzi ali mu fuuti 93. Kati tutusaba obuyambi.